tugate kawe teka wano wade wano wuwo na inga nze kati nganze mugisha ebintu ebimu ebyo mukisenge ebya mu byomukole ngambi manyako manager wali mu office imuri omugambi ebaddewo muzo omugambi da woli kwere motoka kumbe toji iko kamaro kwambala gwe omanyi muno obutebe obwetolola kata wanya kakati ndi wano netolola esanfuwa andi nafunya omulimu gwa banka abatamivu tebatera kulimba tebabagana mbwa mutamivu tosave na jambia na asale mbwa obulago ahira asala kabuzi nafunya iyo omulimu omupya mu banka kati kale kugamba bampadde okubalirira ebitabo mu banka kati nakayingira wano nina client gwembadde nkolako ekyo sikina akubuzibwe ekyokusasula nati ndoozo omuntu gwoyagala tewandi mubanjiza bwotyo ate bwe kaba n'ebizibu katawanya kati kaleka kayina stress bwekaba n'ebizibu Tessa Studios, impacting generations. Sweetie, obulungi bw'obusuze. Mumutima gwonza babutunze. Buzudde gwe wange. Ozingide ne zete kambulire ne mama wange Amazogange galamula Ngwe itira chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu Obie bikirida Mufana ni ya dadala Muganda afi Natasha Ilo mbado ni ngamba Obanda babubi Siva nganda ba muzimu Mugesh. Na ingezo kuri yenge chigamba chokachoka choso so vamu chinagide wa a ono natukunda. Ofudde mu chigamba chinganze. Ongambo jatira mwandeke demo mmere. Ebanga lokalokali mazinga just furumye mbufurumi. Natashe bitu yabinkola. Nenga wabade ko budget yemme. Kati wano ku bantu abatalina kuva kwe budget yenze mba nino beerako kakati ekyo kikujuliza ataliwo singa sichi obadde ino teerako nze noteekako ne yantale n'enjirya kuba kati fe abasajja abali wano mpozi kuno omulenzi ono gwe naleeta wano naye ate oyo omulenzi alinamu emize emibi kaweesi afuluma ekiro ate tolinga atabimanyi Kawese. Kati kawese mbeera naye. Kawese afuluma ekiro. Aba obeera wange afuluma. Senga simulabangako. Anti ogenda ne wegalira mu kisenge. Nodda ku njala n'okuuta enjala lumuzi javamu omusaayi. Okuuta enjala. Mbeera eno mu ddiro nga naye akagundi kakaba. Kaka. Okuutisa abaana luwawu. Mugisha oba nze kunketa kulaba bye nkola. Mfayo nyo jori. Nino manye bintu byokole mu kisenge. Era tugateka we teka wano. Wade wano wuwo. Na inga nze kati nganze mugisha. Ebintu ebimu ebyo mu kisenge ebya mu byomukole ngambi manyako. ojafira mu kisenge. Wekutane. Chichi. Kati kawesi ogambi afuluma ekiro. Mbadde simugendereranga naye. Omwana oyo baddeyo omukyalo. Okusookera ddala. Nekino kankigambe kati
Kawesi olunaku lwejjo. Kawesi nga musanga. Ye yansanze bayita we kuzi nawadde ntudde ndi ku ssimu yange omanyi byeno emirimu gyange gye nkwasaganya n'ekirombera mu mirimu. Njogera na bano njogera ne bali. Kawesi nga angwako bwe kiwatuke naye nga nawulidde geeti ng'agiggula ng'ava bweru. Nangamba nti asanze omusajja musajja saamutegedde amusanze omusajja ng'amubuuza ku famire yaffe bigikwatako. Amubuuza ku bya maama ku bibyo nibya Natasha. Musajja kyo simumanyi omwana oyo tabanga ali mu kutambuza ate lugambo ku kyalo kuno. Manyagala mukwano nsuubi eyo kibaite ensobi misite kati yatereeza tutandika biri ebikere tubijje otutandikire awo muli mpulira ngaali mu kirooto omanye ekirooto kino kyennyini wale oseeku omuwe atali azunguka ng'oli mu kirooto nze kyempulira alanye ku bintu byewakukoza Neonjo, that's what we're talking about. Don't want to have a person to have a person. Promise. If I've got it to be sound, you'll stand the people. What do you mean? I'm going to go to the house. Banda batanga nimuse ah none ngahaga ah ah kale iyo kuita kale bela bulungi nechiro uze kole toka bulungi asito kwagala mukwano gwanga tujozo nga ah mukama awuya abaya lutambuza umusaje yamusanze namubuza bajewe mbozi noyo umusaje. Nacho kisoboka asubanga ya musanze mukubona amugamba kankunyumize ku bintu bino yabadde soba omanye nda mugamba nze bobogena kubera ko wanu nangi banga lyo namera wanu togena nyo na wanu mwenge yandaze ntatamide kala dagu unya unya mumanye omwenge noba waguvudde ko wotu yana nga gudda gunya ansubanga tayanywedde nene ekirala nene ekirala mbulira oba amazo mubuza ebintu byonna nabyo barote otegeze oyino mubuza byonna nga wabimazeeyo omwana mukwate muzi mu kyalo omanyi bagamba no nabate njagala kulaba kumustaninga nesha era nabadde njagala soke muwemu ka special care baddako mu kyalo andowoozeeko nnyo kubanna mugambye
ayongere okunkettera nfunire amawulire. Naye Kaweesa yalabika yanywedde omwenge. Omanyi abanywi b'omwenge baninga bali bambizi. Bw'atuuka ku kyalo asooka kunoonya wa gye bagitemera. Oyo Musa. Wa gye bagisiikira. Musa w'atuuka ewali eno. Bannange Musa ayagala aba kiki yanvuga nti omumanyize ndamya ku boda nakuwa ebyebigere. Natukuna nakuwa ebigere. Nze Mugisho tambuza ebigere. Kati mikwano gyo togikuba ku njiri. Njamubuulira naye nga y'oyo Musa gw'oyogerako kati n'omwana oyo Kaweesa tobabuulira ne bagireka. Anyway, kati Kaweesa ateekwa kuba naye olwatuuka wano n'anoonya ekinywiro oba we bayitayo gye banywera dipo z'omwenge kati alabika akabbirira nga tetumanyi. Bw'oŋŋamba nti afuluma ekiro akakati oyo muno ndabika ŋŋenda kumuta. Nyinza obutamufuna mukalungi. Naye agadde ambeere ku kidomanyi asaana okuba ng'alina ky'amanyi naye nga tatugamba. Era tolina mugoba. Eyo y'ensonga lwaki? Tolina mugoba. Kaweesa alina ekyama. Anti nange kye ŋŋamba. Kubanga bagamba abatamiivu tebatera kulimba. Tebabaagana mbwa. Omutamiivu tasala veyi na jambya n'asala embwa obulago. Era asala kabuzi. Era tolina mugoba. Tebatera kulimba kasobola okuba nga yatya okugamba oba nga atya n'okugamba nze naye ng'alina kyakola ki? Kyamanyi. Ky'ofulaba omwana wembadde mukuumidde wano. Naye n'amukontrolinga atya ng'abbirira akenge. Kwakaakati agenda nnyo omwenge ayogere samwasamwa ku kyalo kuno. Omwenge nsobola ogumuggyako. Omwenge nnina akakudde akagumuggyako. Tulina genda eri ku gundiyo ku wooteero yo eri. Ne tukwatanga juisi ye nayina juisi abangayo ku wooteri. Gwe tumuwa ne tumuga nywa juisi paka woliko anywa juisi. Munywa juisi ne Mugisha ne banywa juisi. Wee. Nani? Nange. Ate kojiddemu. Anti laba alina labira ku nze engeri juisi oyo engeri gye munywamu. Mugisha ondaba kama tompi tambuza. Monika, emmere yo wagireese nange nasiimye. Naye ebintu byange binagamba eby'olukujja olw'eggulo. Ojja kujja tutudde muno mu mmotoka. Bano bonna bajja baba bannyuse, ffe nga tuli munda mu mmotoka muno tubeeremu nga tweraga laavu yokka yokka. Gwe tofaayo. Bajja babagenze. Esooka ddala wano ndiwo kati tusigadde abantu nga bana. Obudde buwungedde bali kumpi genda. Sente z'emmere zonja zikuwa era ngenda zikuwera munda mu mmotoka muno. Ezaawo lisaazikuwa. Ekyo sikirinaako buzibu. Ekyo sikirinaako buzibu eky'okusasula. Naye ate ndowooza omuntu gw'oyagala tewandimubanjizza bw'otyo. Gw'oyagala tolina mubanja bw'otyo. Mugisha. Oli munda mu mmotoka y'abenji. Manager. Leero z'emisana. Sooka olekebeerako serious Mugisha. Wangi? Temwagala kukola oli ku mmotoka y'abenji. Mu kifo ky'ogikanika etereere oli ku ssimu. Manager mpeerezaako kwawe kwe kugonda. Shidi Arua. Shidi waali. Shidi waali. Weebali ujja sibavu. Saidi ki? Nnyonnyola emmotoka eno eruddewo. Lwaki eruddewo? Onsanze njimaliriza. Ng'oli ku ssimu? Mbadde njogera n'abasipeeya nga njaba bamundeetere nteekemu kano akabulayo. Mbadde mbulayo okusibako obusibe egyo misumaali gyokka egyo gy'olaba awo ebiri. Temumpa ssente bulungi. Mukole ne temumpa ssente. Lwaki temumpa ssente? Ebyo Shidi abimanya ebya ssente kuba zonna zonna zenkola nzimu. Ye weebali kwogera ku Shidi Arua. Waali ali mabega kweri emmotoka ayinza n'oba yakuona ebyo ebintu by'owulira ebyo. Waali awo. Baŋŋamba abeera mukwana bukwanyi bakazi. Atambula butambuzi ku kyalo. Takyayambala bulungi. Yabaaki omwana oyo? Ekyokwambala kyo simanyi bulungi. Ekyokwambala simanyi bulungi naye just ndoza ovuleyamu yayulika buyulisi ndoza n'agijjamu. Kaakati nyina kyembuuza. Nyina kyembuuza onyinyonnyole. Naye gwatandise okwana. Nkusanze okwana. Owulidde nkwana? Wadde mwana mulungi naye okwana. Emirimu togenda gigatta mulaavu. Mbadde njogana Monica atunda mmere mbadde mugamba nti ngenda muwa ssente ze. Wano wagenda bbale mawano. Gamba Shidi.
olwaleero njagala sente za ochege ngenda ba munyonyola manager ne kati akakuba ngenda kuwangambi ukande cyane labi ubu no kebera ko bubiri kebera ko akanakora burunje nzendo zabona njya bute ka ko njamara bugezesa nezino gasket no nyamwe yinzwe okutereza burunje ikintu ecyo eno mpamvu eno ya taxi atene motoka manager chichi sizo nandi za wano eh donda keze motoka eyo kwata kanko iseko kaneno ne kana nakora kanko iseka no manager ongambya jamangu mukubire ko shidi wali nze sinzo ku shidi abade ko emoroka nze ayizo babageze kugura byako no muzanyira mu mirimu kati nze nkiraba muri mukugenda bale mugenda bale moyito mukaza jemu motoka ya bendi ene motoka ino kuva uzino zone za kola nabyo biwulide okitegede mpuri de manager ndi mu ofisi yange wali shidi wajira mugambe njagala kuogera naye atuto bakucho mugamba waneno kubiye kugambi sisola mugamba ati walenze no batuulira amanyo kudde wasomo kana yeye kuweke kola kale manager baba mbadde food ampuri de bino na byenjogedde byonna abiwulide olaba wulide kulinya lya Monica ha watango bicho kaneka Monica akagala oyo mukata wengeri jagana akawujja ujja wanona wanona no gamba ya chasinze okaniga ngateza chasinze wano allo ee ankwagala nali njogira mazima ankwagala roza nali nimba kati lwakuba nafunye iyo mulimo omupya mu banka kati kale kugamba bampa do kubalirira ebitabo mu banka eh kati nakayingira wano nina client gwemba de nkolako shit eh gwe dina fo mpura mpura jebale ko chechiribo owe dori lirunga wakedunyu nakede za sibyo wano eh wode woli so nayo kati dina kuti ni eh baby network yebadde ntawanya Niyati ngawe nagambye. Omanyimu n'obutebe obwetoloola katawanya kakati ndi wano netoloola esanfuwa. Andi nafunye omulimu gwa banka. Gundi. Manager nakwagala ali mu office. Bampadde ogwa banka manager. Kati mbadde mbalabalamu waneeno kakati omanyi okubalira ku kompyuta bitawanya. Kyovula bw'obwedda sikwata. Nekushita. Oyagala nkulagira yo jonda beko. Ha tebatukiriza bagenyi. Tebatukiriza bagenyi mpozi. Nenja kutwala yo ko ku mande. Katika kanzira mukubire. Gwe. Chichi. Chichi. Bichi byulimu. Akagundi kano gwa manyoka siba. Kuva kumacho da toliwo. Omusajja azze dawo yabulese manager. Manager wali. Mu ofisi muri. Omugambye baddewo. Muzo mugambye dawo uri kwere motoka. Kumbe toli iko. Kamaro kwambala. Gwe. Gwe. Baby, nja kuda mukubire ko kambeko kila yanti wano gwempa ATM card ye. Waliwo ATM card ya kanzire mukubire. Uno naja kungobesa kumuli muka kandi ride do. Simu yise mpozi nsawo yema bigeri mwe kituli. Simu. Kasajja lidote kangobe. Sawa simu. Wanae, andingina kagambo weda wendi. Tebwe kaba nebi zibu. Kata wanya katika kaina stress. Kaba nebi zibu. Kiba nangi. Kusitia. Wanae. Neba senyori ilo. Ugambi kaluwa kakabade nyo kusamu. Kati upa kukati. Gwe. Soko mkazi ya mobili ya umunda. Atengu. Niki wanangi. Soko liki. Switi oburu njibu abu susi.
mutima gwonza babutunze kuzudde ngwe wange onzingide nezete kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itira chuzeni Omtima wange gwalunda